Omuyizi yenna eyasomako n'oyita mu kibiina ekyokusatu, naddala baba asoma ku byafaayo bya Buganda, tolema kubanga wali owulidde ku lugero lwa Kintu ne Nambi ne bannyina okuli Walumbe ko ne Kayikuzi. Bano bagambibwa okubanga be baana ba ggulu, era nga kigambibwa nti Walumbe okukka ku nsi yali agoberera mwannyina Nambi eyali asse ku nsi akwate ddya ewa Kintu, omusajja yali omu yekka ku nsi mu biseera ebyo. Okusinziira ku lugero luno, muwala wa ggulu eyali ayitibwa Nambi yali atolose ku mwannyina Walumbe eby'embi neyeerabirayo obulo bw'enkoko ye. Olwo mu kuddayo okubunona, mwannyina Walumbe kwe kumuggira ku mugongo, bw'atyo kwe kujja ku nsi n'aleeta okufa okukabiza abatono abakulu. Wano we nsinzidde okuwubako olubu lw'ebigere mu kifo ekimanyiddwa nga Ennyanga za Walumbe. Ennyanga za Walumbe lusozi olusangibwa ku mutala Ttanda ezzigoti mu ggombolola y'e Busimbi mu disitulikiti y'Emityana ku kilomita 405 zokka ku luguudo oluva e Kampala okudda Emityana. Ennyanga za Walumbe binnya oba mpompogoma ezisoba mu 1240 ebiwanvu ddala, nga na guno gujjwa tekizuulwa nga baani abasima ebinnya bino, kubanga mu biro bitebereezebwa okubanga byasimwa tewaaliwo byuma bya mulembe yadde tekinologiya eyali asobozesa okusima ebinnya eby'engeri ng'eno, era nga kino kyongera okufuula ekifo kino wamaggwa eky'obulambuzi. Olubwa okutuuka ku wankaaki w'ekifo kino, osookera ku kipande kinene ekirambikiddwako amateeka agafuga ekifo omuli okuggyamu engatto awamu n'ebirala, nga kw'otadde n'abavubuka embula kalevu abeenaanisa emitega nsweera n'ebigere biruma omutali yadde ebiraato. Era omu ku bano, Ssentongo Pawulo, ono yannambuza embuga zonna n'abazikulira, wabula nze yabadde yeesunze okwekenneenya ebiri mu nnyanga munda, nzije mbikuwe nakomye ku njoke anti wano we yakantemedde nti ennyanga za Walumbe tezitunulwamu mukazi, kubanga kino kubanga mwana muwala kulingiza kitaawe. Kale omusajja ono ndawula mbalabe ebyo biki ebibakwatakwata ne mufuukuuka mmwe bakazi mmwe. Nga bw'olaba nti wenna munne kafeesi kaaka akalungi akakulanga ak'enkima, ng'obadde wenna onyirira naye otuka ku leve eno nga buli wamu nsundo tututu. Mbalabe omukyala ono wama Nabinene era omukyala wamukera omukyala wa zadde. Omusajja yabula omukyala, omukyala yabula omwami, oluzaalo lwabula. Bano ba mbuto zivaamu. Omukyala ono buli nsonga agikola ki? Agikolako. Omusajja mukulu wa mweyana ne wama Nakayaga. Niyo kubanga oyina diiru yo diiru ya ttaka, oyagala ddotunda diiru yakola ki? Zaagala. Omusajja ono akuwa buli nyirikwa ku mutwe njaga mayirungi sitigala kubba byonna twala tugende. Musajja mukulu bamwe yana ono musajja mukulu, musajja musajja muzibu muzibu bamwe yana musajja mutali wa ddiini ezoze ensawo ze yala kutemera nayo tumutekere mu nsawo ze anti ddiiru ze zakira lusebo ate yazibalulirawo mu budde. Olubo kuba ekigere ku mulyango, mwana muwala Nagiri Herenani ababulindala n'ensasi ze zanyeenya obutassa mukono kono obuyimba n'akaseka akaaniriza abagenyi, naye bw'omubuuza engeri gye yajja mu kifo kino byakunnyonnyola tebikwatagana, wabula alumiriza kimu nti Walumbe Ttanda ye yamuloosa ajje mu kifo kino abeeko emirimu gy'akoleramu. Natuuka wano nimeisoma wali eri wali akapani bagamba Ttanda simabiki Walumbe nimukwate kube nimpika natukawo ku geri nesoma amateeka gawo nnyingi olaba kanti katikangunyi bino ebya Ttanda tebiringa bino onagenda mu ssaba bino eno webakana ofuna obubaka jijawo nagamba kola bwekiti ne bwekiti si byagenda musawo n'oli musawo nagamba simambu kola bwoti ne bwekiti aye bino webakaga funa ofuna obubaka ku mutwe gwo olwavudde wano.